kirwadde kyayina alusa liripazo yangamba kabako ekindese kuba yali akutta amazzi ne mugamba ne alusa zo zikuze nangamba kabako ekindese wane guru lwakubalete tukunye mukisa njagala kukuna sentence leyo banongo salusazi bonna abakolagana naye omwana ekyali kimulese eyo kufuna sente yejanjabe asobola okujanga ayina ebigambo ebinyuma kabako katini nnyo mwafuna jenosali musabe batugandi yabawa ku sente abagendayo mwe basupastar naye lwaki tulumuwako twalibadde tujja wano what are you talking about what are you talking about twalibadde tujja wano we have families kabako I'm talking about a family man sisobola uyo mwana mumulaba awo taina sente niwe mubuza kati nti wafuna sente mekatazi taina nange zirina tebabalimba abamukupa ekyatutwale guru not money wabula to see the shade of the industry where is the industry going where is the industry going like abatu ba promoters babira bagamba bagenda guru ati batimba fe what is there good enough we know and we are aware of everything nze mwana siko waluwe nsonga nga sizi wa makulu singa abawo bulamu bwachali wange obuli mu matiga kati nge nsonga ezo ezeguru zonna zonna ezo sizi wa makulu kuba nina chali wange mwana ali wano asobola nokuvundirawo kyensaba Allah subhanahu wa ta'ala ndi nawe kusabira dua buli lunaku oli musajja musiramu era nokosenca encya woba wane nakasero Masha Allah ta'ala na ulido mulanga go yagala Qur'ani ewuwe waka ngine jikuletera wama mudwaliro obere nayo emitwetwe ngozuku kaboti nojitunulako bibi milla wono vira wano Masha Allah ta'ala atengo sobolo okubanga olubuto olulamu pa kakwate kaweli lipazo era ngambye lipazo bwembanga ninache nina nga gochimanyi nagenda nawe mu lutabalo nitupayo nga naze nawe tetuli nache tulina berango manyi chenina chonna era sijja kulowooza kintu kyensubira mu mutwe mbunno oba kikyamu nsubira abayimbi bonna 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 sina abali eggulu kuba abali eggulu batono nnyo kubasigadde ekampa nsubira okubanga balowooza ekintu eki kimu today is lilipazo tomorrow is you